nyako no kumujjako twasengako ne Wembule oyo muganda wange. Wembule aliwa Wembule ono ng'omwana yakuzibwa senga wange oba omukyala n'afuuka maama wange nga si yanzadde. Ekyo nakyegamu nti nno tusobola okufuna famire ku nsi, ebintu bikyuka. Ab'eŋŋanda abafuuka ab'emikwano, senga asobola okuba nga ye maama, nze kati nze nafuuka taata wa muganda wange, ebintu bikyuka okusinziira ku Katonda nga bw'abeera akolaki, nga bw'abeera apulaaninze. Mu by'endongo nze nasinkana muganda wange ono Wembule ne tufuuka ba Luganda, era naye nzikiriza nti ku famire eno bw'ali. Wembule ono mumukubireko mubugalo nasinabanyumiza. Kakati Wembule gwe natandika naye ensonga eno ng'oggyeko ebyokuyimba nga tetunagenda mu byakuyimba, ebyokuyimba tubikoze, naye wabeerawo obulamu obwaki obwaffe obw'omunda. Emikwano mitini nnyo, emikwano abasinga betubeera nabo tubeera mu kwewa amagezi ga kunywa shisha gaki, mikwano mitini nnyo. No, it's bitter true. Shisha tomunywa. Okitegeera, emikwano mitini nnyo bosobola okubeera naye nakugamba nti muganda wange akasente ako kalaba nga bwokafunye tugende tukateeke wano. Wembule ono ampabudde nnyo era ne mu poloti eno yennyini mwe tuyimiridde okugiteekako empapula n'okugigula byonna nali naye, mbadde naye mu bintu byange byonna ebisenga. nga n'okukubaganya ebirowoozo kwali nga si magezi gange bw'omu kyaka ngende Luwerongule wano nga tukubaganya birowoozo kitukoze tutya, nangamba tukole bwe tuti. Ne mugamba naye no tunaabeerayo mwane ntugenda kukozesaayo ki ekikojja kiraba. So Wembule abaddewo nga muganda wange mukulu wange ampabula. Wembule njagala kumwetondera nga sinaba kumwebaza, byensobola omwebaza ako kamu. Wembule nali naye mu mbeera eno ne mu kuzimba kwonna kwonna mbadde naye nga ntambula naye. Gye buvuddeko twafunamu obutakkaanya nze ne muganda wange ono, obutakkaanya bwe saategeera bulungi naye we nanoonyereza oluvannyuma era gwansinga mu nze. Wembule twafuna obuzibu yaviirwako muganda we, kikye nategeera. Wembule yaviirwako muganda we nga bwe mubimanyi ebyaffe ebyekiyimbi, najja mu lumbe lwa muganda wa Wembule nga bwe tuli wano ekiro kya leero. Enkeera nesobola kuziika era saaliwo mu kuziika kwa mukulu we, naye nga saaliwo mu mbeera za mirundi ng'esatu. Saaliwo lwa nsonga nalowooza nti kenzize mu kiro mu lumbe enkya ninamu sho
doza ne wesibeerawo ensonga yali emu. Saaliwo mu nsonga nayinamu n'ekirowoozo nti kituufu Wembule afiiriddwako muganda we mukulu we, naye nze mbadde simumanyi kubanga gwe mulundi gwe yasooka omukola ki omulaba. Naye awo nawona nali nkola ki, nali nkola nsobi, kubanga bw'ofiirwa lw'otegeera abantu ababa abaddala n'emikwano gyo n'abantu abanyoleddwa naawe n'abatanyoleddwa naawe. Kati omuntu nga nze bwe sinyolwa kimala eri muganda wange ono nga ngamba nti oba nina sho, mba mukyamu era twafuna obutakkaanya. Tumaze ebbanga nze ne Wembule ono nga tetwogera, naye nga nange ngamba nalina sho. Naye we naviiriddwako mukadde wange, ate omu ku bantu be nasoose olaba nga maze ebbanga soogera naye, nga tumaze ebbanga tetuwuliziganya, nga of course kinnuma kuba muganda wange, ate Wembule omu ku bantu be nasoose olaba. Wembule y'omu ku bantu be nasoose olaba, y'omu ku bantu abasoose okunziruukirira, era ye yakwataganye ne Cox gwenkola naye, n'akwatagana ne Nnyonga gwenkola naye, n'akwatagana ne Juma, be basoose mu kyalo wano eno olunaku lw'ejjo, ng'ate ffe tuli Muyenga ne Umar Kanatta. Ne bakola omulimu gw'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Wembule nkwetondera, nsonyiwa nnyo, era nkwebaza kino ky'okoze. Kyekitegeeza nti nno oyongedde okundaga nti nno abooluganda bita, era nange nali nkimanyi kubanga Wembule nga bwantwala nange bwe mutwala. Wembule ne we tumala ebbanga lyonna lye tumaze nga tetwogera, nze nkimanyi nti Wembule muganda wange, era kyandineewunyisizza nga sikoze eki. Wembule andaze nti n'abooluganda bita, ng'ate just boy wange naye yafuuka muganda wange. So nze ne Wembule tetusobola kwawukana kuba muganda wange. Wembule nkwagala nnyo, webale omutima gwo, webale byonna, webale omulimu gw'okoze olwaleero yadde gwe mutini, kubanga ogusinga okuba omunene twagukola dda nga ndi naawe. Amazima ndi munakuwavu nnyo nti naviiriddwako mukadde wange